Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Ewaffe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Mukubatuma njera batuma abantu bano banyanguize lyoke mpisa obulango bwange then tulyoke tugende maaso. Okusokera njera mu tagi nano vuka gubayita Edi Musuuza oba gubayita Edi Kenzo njera bere ku video njera mu tagi ngira bere ku video Edi Musuuza eke Edi Kenzo njera kono mukyala Shiba Karunja bere ku video njera ko mu tagi ngiri omukulu Hamis Chigundu abere ku video eno njera ka million abere ku video eno Palaso Wizo obere ku video eno Yeseri tibahabwa oboli mu garage kisimanyi nkwetaaga Netaga kono omukulu gubayita Major wa General Peter Erweru na okweta ko video no tuleko bulungi nja kwetaaga ko Catholic Church ye Uganda mu namba sambereko wano Archbishop wa Uganda Mulonde Dr. Semogere nkweta ko video no Archbishop Onawoli ne Catholic Church mu Uganda mbetaaga nja kwetaaga ko omukulu gubayita Mugisha Muntu na okwetaaga ko wano nja kubasa montagingire mama waffe mukyala Pros Mayanja mama wa Jose Kamilioni mama wa Palaso mama wa Wizo ne mwetaga bombanga tasobode kubeera ku mojja kamusalya mu kamompere naye montagingire mukyala Pros Mayanja mama wa Jose Kamilioni ni abere ku video eno then bamalirizawo kasoke episode obulango buno then tuyoka tugende bash ngenda kusaba ekigambo kimu information ya lwalero bwe kusubwa togenda gisanga walala sharing a video oina options za kusharinga abantu 10 buli lokwata kapesa ako o sharingira abantu 10 batu etaga information ene tambule buli muntu asobole gifunako embulire tefa yonna bobo manyomo layizo kubata tegedde kati ngenda basa buli muntu sharingira abantu 10 sharinga buli muntu asobole kutegeera information yo lwalero ngera soka kuyisawo akalango kano obulango bugenda kuberanga busatu then tuyoke tugende baso ne video ya lero okusokera ddala mwala ebyo nebyo bitambula ku social media ngomukulu amama mbabazi ali bongereza yegirisa yegazanyiza amasalizo mu omusolo information banange baje bawadde sara jigenda babaga n'ekintu kimuti information bwe fulumanga mbadde sinagifulumya nganjirinako sigiddamu era njirekera bagifulumiza negenda bwetu sojera kwebaza mwenna bakoze information mu exposinga omukulu ono Patrick amama mbabazi jasula byakola sede zakozesa mwe bali nyomo balire ddala nyomo balire ddala kubanga ekinali njagala ndi information bwe fuluma omuntu agisharing nga temulinda asimu temulinda lumbuye temulinda pato temulinda gifti temulinda masaba temulinda ani buli muntu yakola information otambule so kinjagala kubaza mwe bali nyokubanga mwakoze mu expose kati mungembereyo Bana Uganda bwangalire bongereza bagenda tekawo okwekalakasa ko mugundu ngaba wakanya n'okulabisa omukulu Patrick abama babazi olwokuba nti boba malukubbe ensimbi z'eggwanga ne bono n'ensi yaffe ate bagenda mu nsi abagulumeeru okubeerayo bali essente bejjaja bere bulungi gaffe biyenje batulese wansi mu Uganda tufettoge kati okwekalakasa kalanga kasoka kakwekalakasa kagenda bwe kati kagenda People Power / National Platform UK chapter breaking news People Power / Nope UK chapter join us for a demonstration against Patrick Amama Mbabazi treatment in United Kingdom at Duke's London Hotel 35 St James Palace St James London SW 1A 1NY on Friday the 16th of June 2023 from 10 a.m. up to 19. For official communication, please official no people power UK.com osobola bafuna ku simu +4475 977 36095 ke kalanga kasoka kenjagadde kasoka yitewo mwenna abantu abali UK bambi njala mugende mu kwekalakasa kuno okugenda okubeera ku lunaku olwokutandwawo ekyo kosencha mugende mulabagamba babazi ono obunafu situkoye okutono n'ensimbi z'omumusolo ng'ate bali mu ggwanga lya Bongereza ngafe Uganda balese bagisse so mwenna bategeeza bana Uganda abali mu ggwanga lya Bongereza mugende mwenyigire mu kwekalakasa kuno akalango kako mazo kasaayo ne ku posting ku account ne posting ne ku page yange ya LBS mukatambuze awo tuleke tuveewo kati ndowooza kampisona buno obulango bubiri then tulyoke tugende maaso ne program eyatulese bulungi sharing a video kuba tunagenda na mukigula no sigena bwa kigula gisigena bwa kalowoozo tugenda direct ku information eyatulese alright ndowooza mwenna abalina essuubi okutambulako okwetoola ensi yonna nga muli banna Uganda nabasomera emikisa ebiri egiriwo ejja conference B ezigenda okubeera mu Canada nga conference esooka egenda kubeera
the International Conference on Ending Malnutrition 2024 for Better Nutrition for Better Lives. January nga 19 okutukira ddala na kuzomeza 21 January omwaka ogwo ogujja 2024 ekifuna bagament Wooden Banquet Convention Center 30 Vice Regency Ekute on M9W7A. Registration nebikwata kaloko byonna nebyokufuna byonna byetagisa ojja kutukira omukyala gwe bayita Doreen Kayumba ku email yo eri doreen@extremeevents.com oba otukire ku mukulu gwe bayita robert@extremeevents.com. Era bananyini ku organizinga conference eno bayina company entegesi y'emikolo oba ebivulu mu ggwanga erya Canada bagita Extreme Events in Extreme Music and Events Management. So osobola batukirya ku emails ne namba y'essimu enamba y'essimu already nagiba wadda na buli kimu post kweziri musobola ogenda ne mbatukako so osobola ofuna omukisa okubanga otambula eyo yonji maze kangere ku yokubiri ntandika video ey'olwaleero. Conference eyokubiri egenda kubeera the Global Conference on Girl Child Empowerment 2024. Empowering a girl child to change the future. Woodbine Banquet Conference Hall, Ngas a third Vice Range, Brevard, Toronto, Ontario, M9W7A4. It was a conference address. Then, ejja kubeera nga nakuza omwezi 23 omwezi ogwokusatu okutuukira ddala nakuza omwezi 24 omwezi ogwokusatu mwaka 2024 gwe mwaka ogujja. Monaba international delegates, international students, international exhibitors, hotel per night, byonna mujja bibuuza omukyalo ono ku namba ya WhatsApp eri +1647 166 1415. Mutuukirire ku mail ye oba ku email eri info@themarriagegirl.org oba ku damolira oba ku dalunga gmail.com. ojja kuba osobola bafuna bulungi nnyo zezo gundi bbiri z'embaga conference eziri mu ggwanga erya Canada ziriyo mu myezi gyanjawulo zituukirire osobola okwogera n'abantu abo bakubula ekyokkola conference zibi eyesooka n'endala yiino then mujja kuba mufuna ekiddibwamu naziteeka dda ku page musobola okugenda ne muzijjayo ne tusobola okulaba nga buli omu afuna ekyo kyayagala. Kale bwe tuvaawo njala tugende butereevu nnyo ku information eyandeese olwaleero. Tutandise tutya? Ntandikire wa ndowooza kantandike nakano bwe kati. Mushiyalige video njala tandika na abazadde monna abali mu Uganda ng'omanyi oyina omwana wo gw'omuliisa gw'omulabirira ate gwe buli kimu either oli musajja oli mukazi. Ngenda basaba bwe tujja kuno ku social media tuba tetuzize kusiika binyomo. Information gye tukwa tugenda gisaka ku TV ndala tugenda gisaka ku radio. Mutuwale information eni gye tubawange ekintu ekikulu. Although waliwo abagira bange ekyokuzanyisa ne bwe mmala okutuukawo ne musirika ne mugabuutikira ffe tetufaayo kubanga nze mba neerabudde ndabudde family yange mu Uganda bikono mikwano n'abantu abala bategeera gwe bw'ogaana ng'okyajereegera bwe kikutuuka ku ffe tetugenda kutegeera. Emyaka egiwedde tubadde tutujja tulwana information wakati wa Museveni ng'ayagala okukendeeza ku namba y'abaana bazaalibwa mu Uganda nga bakozesa bata slow killing poison nga babiyisa mu byokulya mu mmere ne mu biscuit mu Colgate. Kati twali tukubye ekintu ky'amata bakikomezzaawo ngera bagenda kifula compulsory. Ngenda kiddamu omuzadde yenna tokkiriza mwana wo ku ssomero kumuwa amata g'otamanyi. In fact bwe mba mwagala kukuza abaana muve ku mata ga Museveni. Amata gonna agali e Uganda gasinga obungi mafu gajja kuwa abaana bamwe buto mutogenda kutegeera. Kino twakyo kuba ne basooka ne bakiyimiriza twali tulyawo ngera bakikomezzaawo kanjala bategeeza abazadde bambi mutuyambe twandiwera tujja kukola bintu bino kubanga tulina ebyokola bingi ne tulumirirwa abaana bammwe ekyo kikyo bakizza mawule kyabaddemu nenge ebyaka ebiri nga twakikuba tukisaanyaawo kati kyo kyakomyewo temukkiriza ssomero lyonna oba gavumenti kubamanyira kubanga si badde balisiza abaana bammwe ebbanga lyonna mwe mubadde mwerisiza abaana bammwe yensonga lwaki njagala mubeere careful nnyo ku nsonga ezo bwe zityo.
njala mu tagging mwenna abaina microfinance abaina account ku microfinance pride microfinance my finance njala namwe mbere ku video eno kati njalo zanjala tutandike video eno bulungi nnyo. All right, mukutandika video eno ngenda kusooka kusaba Consultant Kamili atuuse, Palasa atuuse, ne Wiza atuuse, ne Mukulu Mayanja Muzeyi kwali, bwana batali kubana akamusalira, ne Mukyala Pros Mayanja kwali, mama azala kamilioni. Consultant mwenda mutuuse, kano jala mbaka mbasagalire mu kabawe mu inboxes abajja kawulira. Nze nganze Lumbuye, nwaliranye ekitiibwa ky'omukazi, as long as n'omukazi yerwanirira. Ate omuzadde yena ayina ku defending abaana be mu ngeri yonna esoboka, naye olina ku defending abaana ng'olina wookoma. Mama Mukyala Prose Namayanja, mama Prose Mayanja, mama wa Jose Chameleon, Palaso ne Wizo. Mama ngenda kusaba n'obuwombeefu era asabe ne batabani bo. Please mugambe mama waffe ave mu mawulire. Mukyala Prose Mayanja ngenda kusaba ekigambo kimu va mu mawulire. Va ku social media n'abakujja ku interview baku driving abaina gye bakutwala. Olw'ensonga nti gw'omu ku bakyala abadde okulwa abaana bo ne family yo ng'oba supporting era oba defending mu binsobi ze babakoze ekirungi ennyo muzadde akikola n'ekirina we kirina okisussizza bagenda kutomeza ekiyinza okuvaamu ebintu bitajja kuba birungi gy'oli kubanga ojja kwogera ebigambo bitajja kunyumira abantu bamu ate nabo bakuddiza omuliro. Kyessaagala nti omukyala akuzizza abaana abalobako mu ggwanga okuba nti ate abaana bajja kukutabukira ate bakuddiza mundu kyensaba. Mama Mukyala Prose Mayanja va mu media, va mu kamera. Mukulu Mayanja taata wa Jose Chameleon nawe kusaba va mu media. Njagala mutuuza abaana bammwe mbabulye nti kati bakuze era bantu bakulu basajja bakulu nabo bennyini beebuulire baleme kuzza misango ate gina abajja kibalete mu media ate abantu babale ku side endala. Si buli muntu gwoyogerera gw'owulira ebigawo bino nti ajja bitegeera ate nammwe si bantu bembuulira ebigawo bino tebajja bitegeera. Muli bazadde abalina abaana naye abaana bammwe nabo si batuukiridde ng'enjogera ennaku zino. Ngenda basaba taata Mukulu Mayanja va mu mawulire, mama Mukyala Prose Mayanja va mu mawulire. Ebigambo onootera okuyitira onootera okuva ku stage woyina okukoma abantu bagenda kwokya. Saagala abantu bakutuyise mu lugaayu batandika kukuyisa mu lugaayu okuvuma n'okukulengeza kubanga simanyi statement ziwakozikoze wazikoze oli akubuuza kibuuzo kyakutinkudde wabadde onywedde mu kegiraasi wabadde okoze otya okufubutuka ebigambo byalumbi abantu abatabadde mu programu eyo. Kati ngenda kusaba mama ekisooka va mu mawulire ne taata va mu mawulire. Ekyokubiri nsaba baganda bange okuli Jose Mayanja Palaso ne Wizo mukuze muli mu myaka 3+. Muyina abaana bemuzadde bagenda balabirako, muyina abooluganda bakona b'emikwano nammwe basaamwebuulire mutuleko wansi kubanga ensi kati weetuuse omuntu asobola okukola ekintu omuntu asobola okukufuula kyotali naye ng'ate siyandiyagadde kikkola. Nengenda kusaba mama va mu mawulire taata va mu mawulire n'abaana mukendeeze ku kitwandiise fujjo kubanga mujja kukola effujjo. Taata ajja kujja defending, Mukulu wanje ajja kujja ku defending ayogerere mu bantu abatayagala kuwulira bamwabye. Mama ojja kujja defending abaana oyogerere mu bantu abatayagala kumanya bakwabye. Kyessaagala kuwona kitiibwa kyammwe ng'abazadde. Entalo z'abaana musooke muliko zingira muzireke, mwe abakulu musooke mudde ebbali muve mu mawulire kyembasaba. Nga nfundikira mu kanyomero kano ngenda kusaba baganda bange bonna abali ku social media ab'obuwala n'ab'obulenzi nga muli ku TikTok muli ku Facebook n'omukutu ebirala. Ngenda basaba Mukyala Prose Mayanja ne Mukulu Mayanja taata azala Chameleon bambi eddakiika ze mbawaddemu ako zimala temuddamu bayisaamu ggaali basaabusabi bali bazadde omuzadde asigala muzadde. Amawulire ge Uganda mugamanyi engeri gye gakwatamu ebibuuzo by'abantu n'engeri gye gabuuzamu ebibuuzo. Mbasaba Mukyala Prose Mayanja kemwamuwaddeko kamala ne Mukulu Mayanja temuddamu balumba temubafuma bali bantu bakulu newakubali bazoko bakoze ensobi somehow somewhere naye saagala mbayisemu lugaayu saagala muddemu bayisaamu ggaali. Mbasaba please wenna omwana ow'obuwala nga wanyiize ku statement Mukyala Prose Mayanja gye yakoze ne Mukulu Mayanja please for the sake of their age and their family respect please nze mbasaba nganze temuddamu bayisaamu ggaali. Eyakoze video gikole yawedde nkusaba teba muntu yenna addamu kukola video nkusaba busabe ku lwange nganze
kubanga tulina okuyiga okwetoowaza ate tulina okuyiga te bano bantu bakulu aba batadde embizibu bino badde bannamawulire baba batadde embizibu bino ate se bababuuliza banzikwaga bali banyweddemu nga mumanyi nti akengi kano si kalungi nnyo naye ngenda basaba bambi buli yakoze video well and good information iba message wagiyisiza bagiwulidde ne temugenda mu maaso na kulumba mu kyalo oyo temulumba muzeeyi Mayanja please mbasaba mukome ku videos mwakoze temulumba mu kyalo oyo temulumba tata wa Kamili mubaleke kubanga bali ffe tuli baana bali bantu bakulu oba akoze ensobi samwa tubasonyiwe n'abaana abantu bagambira obeddeko kubanga abazadde bali ekibaleta mawulire ku defending abaana bano ebikulo bye babakoze bitaligenda mu public kalingera kusama Mayanja Jose Chameleone mukulu Palaso ne mukulu Wizo bambi mbasaba namwe mukule muyina abaana mulekerawo okole ebintu bitagasa bijja okuleta abazadde ato badula ngo bateeka mu ntalo zammwe ate abantu babayisemu eggaali so ngenda basaba bulungi mukyala Prose Mayanja muleke ne mukulu Mayanja senior azala Chameleone muleke please mwaba wayisizamu eggaali emala please mbasaba tubawe ekitiibwa ate nabo nsube bategedde kiki bazanyirako kubanga guno omulembe tegwagala kumanya mutamanya bwago omwana asobola okugamba ekigambo nga tokiwulirangako nekikusaza mu public ate nojja noyogera ekigambo ekitakwatagana lw'ensonga ebeera basa mwenda bakomredi ali ku social media please mukyala Prose Mayanja mumuleke temumuddamu muyisaamu gaali era naye nkusaba matodda mu media era asaba Kamili Palaso ne Wizo mugambe maama taddamu kusinkana munnamawulire kabeeta taddamu kusinkana munnamawulire bannamawulire namwe mwesonyiwe famire ya Mayanja mwesonyiwe okujjako interview maama ne taata mbesonyiwe bajjako interview kubanga mujja babuuza ebibuuzo ate baweeyo ansi endala ate zireta obuzibu ku social media so mbasaba olw'ekitiibwa ky'abaana abo kubanga kyakulabirako eri eggwanga bakoledde eggwanga newakuba nti balina empisi mbi bakoledde eggwanga the fact is balina kyebakozeewo ku lw'eggwanga lyabwe kubanga music kuba kusomesa ate kuba kukola ki kuyigiriza abantu so n'olw'ensonga eyo kyensabye nga nze much respect mwebale nnyo temuddamu okuva mu kyalo oyo n'omwami baleke mukama bankuumire tutandise video alright mukowere erimu okusookera ddala njala kwebaza president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu olwa message gy'osindi osolole mu kuziika omulongokattole bwama ebadde y'amaanyi nnyo okujja Kongo mutayina matu era tawuliriza ne obaka bw'osindisa eri music industry ne art buli muntu agenda akawuliriza bulungi nnyo ng'oli musician ng'olina ekirooto ekifuuka artist genda owuliza speech ya president gy'abadde mu kuziika ojja kutegeera naye ate ndowooza okufa kwa Paulo Katolo Bwama Biiso Bidugu nkuyizemu ebintu bingi nnyo nkutegeddemu ebintu bingi nnyo naye eyo program ngenda gikola ku Sunday kuma ku Friday ngenda gikola ku Friday kanso kempiso information ya lero sharinga video ngenda gisa ku Friday bulungi nnyo mbawe kyetuyita summary y'ekintu kyonna bwe kibadde naye nga ebintu bingi nnyo bitambula mu ggwanga naye nga njagadde nnyo speech ya president era njala tandikako speech ya president ntegeeza abantu bano wammanga tuleke tugende mu maaso ne video ya lero okusookera ddala njala tegeeza bannayuganda tuyina ngombe gamba nti ekikolimo ky'enkoko tekitta kamunye naye kituufu kamunye zifa era ebikoli mu bikola njala okubaza munyo bannayuganda abakyakozesezza nnyo embeera y'obuntu bulamu yonna gye mukozesezza okulaba nti abantu bano batuuse ku kikaliriro ekikolimo ky'enkoko muga tekitta kamunye nekigitta ebbanga limaze nga musabirayo seeri agenge wale alwale atuuke okubanga takyategeera wallayo ebikoli mu bikola mwabadde mu nsaasa bagenda mu nsaasi mwe bale kukola ebikola emula nti bitandise okukola mwabagenda okusaba n'okukola ki okusindika edduwa ez'akamulala edduwa zikola gye bujja katono mujja kuwulira nnyo eitha omwaka guno nga gukomekkereza oba guli nga bujja omupya oba nga tukyalina mu guno wakati muyinza otandika okuwulira nga abanene batandika okunogoka nga Keda ayengedde kubanga abantu walwammanga embeera yaabwe si nnungi kuliko omukulu Moses Ali embeera ye si nnungi kuliko omukulu Amama Mbabazi naye embeera ye si nnungi wadde yeebuzabuza nga afuka kuliko Salimu Sale wadde yeebuzabuza nga afuka alaba embeera ye si nnungi Yoseriti Bahabula Otabasula mutani wakale yensiita nsanga bisibe embeera ye si nnungi then ne mukulu Samu Kuteesa embeera ye si nnungi n'abala bangi batayagala kukola kikwogera nti gye bali mu garage bayiika windows bangi nnyo so mwongere okusaba nga mu place nga muteeko pressure mujja kulanga abantu bananiza okukongoka omu ku omu naye nga mwali mumanyi nti basobola okutuuka kaawo mwali temumanyi sala zammwe nga buli kimu kyemukola ku buli mutendera gwonna abantu bano bagenda kukongokako bokka nga teri wadde abakubye luye kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti embeera gye bayitamu be basinga okubeera ne pressure
one bera likiro musimbi go babbi bagenda gulekerani abane bagenda bale kaluddawa obudde baweddeko balina buli kika kya kirwadde kyomanye kyetagiso okuba nakyo ate nga dabo kenyina bagamba nti ennyumba ya Sitani erimu omuliro bekenyiri batandise okweyamwe enkwe n'okwirya kati gobo takuba mu ngalo z'amaanyi okubaza mukama noga nti amine y'amaanyi ennyo abasigadde ba politician nga bali mu kukola ebyabwe ne Katonda akola omukolo ogw'okubavunza mpola mpola ng'ensi ebalaba kale mwongere essala z'amaanyi tugende mu maaso buli kimu kijja kutambula nga bwe kirina okutambula mwali muwuliddeko myaka napulikyanga Museveni Ssemenya yagenze kulwala abantu bano bonna balwadde nakugamba nti emberengera bezitukira mu State House nga luwazisika popcorns Museveni adduka emisinde kati mukitegeddeko nti bano basobola okulwala era bali ku mavivi basaba Katonda bongere emyaka ekita kyasoboka mu kuma omuliro kubanga ennyumba ya Sitani erimu omuliro mbagambye lino ebbanga lyetuliwo wano nga tukyatuna mugenda kulya ng'omuntu akongose nga linga ovakkedde avudde ku mutima gwo wansi omukwatako ng'anyinya bw'ate ng'agenze mukyasaaga kati njagala tutandike bwetti olwaleero tugenda kukwata eno video mpola mpola Kansulenti mukulu Edi Lisa Musuuza otuuse njagala mumpulirize bulungi nnyo mukulu Edi Lisa Musuuza eke Edi Kenzo muganda kansulenti oli bulungi njagala ofune message eno olwaleero owulize bulungi nnyo ekisokera ddala message ya president ndabasaba oddeyo ogiwulize bulungi nnyo ng'oggyemu amalala ng'oggyemu okwemanya ng'oggyemu n'okuba nti waliwo controlling omutwe osooka okozesa obwongo bwo ne mwannyuko Shiba Kalungi muwulize bulungi nnyo ebigambo babagambye olwaleero nze bino bigambo byange Edi Kenzo nkusaba otuuze wansi omutwe gwo n'akabinako ku ttaka otegeere ensonga zino wammanga nti togenda kulwana nansi ogikungule kubanga ffenensi tukyalako bukyazaako wayagiviira tukimanyi bulungi nti bakuwa mission ey'okuba nti ossa wansi abayimbi bonna mu music industry era nga gwe okoze kyamaanyi nnyo okwagala okussa wansi in music industry mukulu otambula ku buli TV ku radio ne mu kuzika wabaddeyo ng'okinnambuka ng'akimezezza okw'omusana ng'oyogera ebiga bitakwatagana ng'ogamba tuli mu nnabyabufuzi ate era osaba n'obukulembeze bw'okulembera abayimbi baleme kuteeka mu byabufuzi mu bintu byebakola era n'ogamba nti gwe toyagalirako ddala politics nenjala kubuuza gwe ensimbi Jerusalemu sale zaakuwa n'obukumi bwakuwa buli muki bugwa mu kitiiki bugwa mu politics era njala kubuulira ekigambo kino kitegeera olwaleero nti lekera okomekkereza bayimbi bano kubanga njala kubuulira okujjako nga kyotamanyi kyoli njala kubuuza goyinza okuloza nti Kiza Besigye Mugisha Muntu Robert Kyagulanyi Ssentamu ba politician no politician asinga okubeera omuzibu ennyo gwe bayita musician oba gwe bayita artist the most dangerous politician in the whole world is known as a musician or an artist ye munnabyabufuzi asinga okuba omubi ennyo ate nga mutemu kubanga kyayogera asobola okiwandiika ensi yonna n'ekisoma asobola okiyimba ensi yonna n'ekiwulira mu matu oba ku TV oba ku radio so nga ate bano bapolitician bajja baliriwe ku mikolo oba ku TV ne boogera ebigambo naye nga music oba ekitabo oba omuzannyo buli muntu asobola okulabira mu nju ye n'afuna message so mukulu Edi Lisa Musuuza Edi Kenzo nkugamba lekeraawo okukuba ensolobotto ku bayimbi banno kubanga gwoga ntoli mu politics ba politicians abasinga obungi babeera ba musician ate babeera ba artist kati gwoga ntoli politician era toyagala politics mu music njera kubuuza ennyimba ze wayimba okuli volongoto si volongoto lwali lwalaavu lwali lwaki lwali luyimba lwa byabufuzi era lwakutunda ennyo n'okusinga bwooza bwasimanyi wayimba semanyani stamina no volongoto lwatunda nnyo kati olw'okuba nti bakukwata ngo bakontrolinga n'olwera nti oluyimba olwotyo kanjera kugamba munnabyabufuzi asinga okuba ow'amaanyi mu nsi yonna ye muzannyi wa katemba ye muyimbi ye muwandiisi naawe kennyini yueriyo politician wayimbako system volongoto ng'ekuba gavumenti ku mutwe ne bakugana okuddamu odduyimba wadde oddunyegako kati bw'ogamba toyagala politics mu byakuyimba njala kubuuza bwe tuba tunoonya obukulembeze buva mu politics right now gw'okulira abayimbi mu Uganda ne mwannyoko Shiba kitegeeza mwayingira dda politics naye mukyebuzaabuza nga abafuka banaaba Kenzo record ey'okuba nti okolera state ne weebuzaabuza kati njagala ensi etegere ebigambo bino then tugende okutuuka ku video wakati n'ensi etegedde kati njala tukave ku ntono tukatandike bulungi nnyo obukulembeze tetwekubira side walabye muganda waffe lususu lwa kimenke Allion Skin ne muganda waffe Palaso nga naye ategese olugogo by the way kantegeeza ensi
show ya muganda waffe Palaso okuflopinga Palaso Mayanja wa Pius Mayanja okuflopinga teya flopinze nti Pius Mayanja tamanyi kuyimba no Pius Mayanja oba Palaso alina talent muyimbi era ine nyimba nyingi n'okusinga eza Lususu lwa Kimenke naye kya flopingisiza show ya Palaso yabadde mukulu Barambaluga hale ng'atambuza Muhozi project era n'ekifana kye baasize nga bakuwengula badde bakuwa yaki mbu yavudde wa Salimu Sale endala yavudde wa General Muhozi kitegeeza nti gwe kennyini tonnamanya bambi temunnamanya nti abantu bakowa government ya Museveni bakowa ne system ira bakoeramu ne Muhozi kati gwe muyimbi yenna ayagala okugwa kkiriza Balamu akutegera ojja kugwa eddalu era ojja kugwa ne talent yefiire edda n'abantu bakukoowe so nkiddamu bategeeza show ya Palaso teyafulopinze kubanga tamanyi kuyimba oba abantu bamwagala no show ya Palaso yafudde kubanga omuntu yagitegese wa Muhozi project ate wa government abantu bakowa Museveni bakowa Muhozi bakowa buli kimu era singa kyabadde nti kuteeka Palaso omuntu muladde amutegese mbalayirira dina nadde mpagira Lususu lwa Kimenke atasobola kukuba Palaso musically lyrically wadinadde mpagira Kimenke Palaso asinga alion skill na ye ekyakubiza Palaso national flopinga yabadde Muhozi project yadde tegese ekintu ekyo yenga tamanye kati mukanda wange ngera kutegeeza ebintu omuntu gende mpola mpola kati mmwe abali wona batanategera bintu bino njala mbitegere bulungi nnyo omukulu Edi Musuuza bamwa project eyokuba nti atambuza ebintu bino ne nga tamanyi kyatambuza ati kyabulabe gyali one kali ayo gyokoledde bango kuva mu ghetto eyinza okukomekkereza nga tokyasobola kuyimba wantu wonna nga tokyasobola kutegeka show wadde okuyimbira mu bantu okuwa statement bino mbidda mbajja jijjayo Edi Kenzo Edrisa Musuuza bwosigala n'amalala n'obuyinza w'olina n'okwegana tuli mu nnabyabufuzi ng'olemesa abayimbi banno okweta mu byobufuzi n'okuvumira ebyobufuzi nkulayirira ojja tuuka okuba nga tewakyali akutegeka nga tokyayimira mu public wadde okwogera nga tokyadaadagala kuliza luyimba lwo nga buli kimu kikwonooneseeko ate ogenda okudda mu bantu ng'abantu tebakyasobola kuwuliza music wo by the way kankubuulire abantu abawuliza music wammwe beba peasant abasembayo wansi ba local consumers banga ali mu mbeera mbi kitegeeza ne bono tegeka shot agenda kujja ogenda kufiirwa ate bw'anaakulanga oli mu ssaati yakye mubogera Museveni ogudde okwiridde ddala ate teri agenda kujja mu bisoto by'oguddemu kati nkutegeeza muganda wange weeterezenga obudde bukyali ezo mission ze bakuwa nfu kankozea katono wabaddewo okuvuganya wakati wa Palaso ne Lususu lwa Kimenke Allion Scheme President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu yasanze okusoomozebwa kw'amaanyi ng'abaana bano bonna babonirako akakwate ndi bonna bava mu ghetto ate Pius Mayanja eke Palaso abadde mukwano gw'ebbanga lyonna era bali mugamba ateeke posting akola ki abaga bagende mu firimu mu share ya Lususu lwa Kimenke nilo okuba nti omukulembeze asigala mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yakola post nga tayawuddeemu ani n'agamba abantu nti tulina abaganda baffe babiri omu yategese Rugogo omulala ali kuki omulala ali ku Freedom City buli muntu kwazisa okwagala ko ne ssente zo mugende muwagire baganda baffe bano bombi kubanga bonna tubeetaaga bana Uganda ate nga bali well talented ekyo nekimale goyi mukijja yekenyi nejjako pressure ne public tiyamutaddeko wadde nti yakoze ensobi oba yakoze ekibayita leadership kati gwe Palaso gwe mukulu Edi Kenzo ne munno Shiba Kalungi 1 ensiba manyi 2 mwayingira mu kitunga temuina management skills oba leadership skills kyobula temwogera arrogantly temwagala babuuza bibuuzo ekisokera ddala mwalaze nti temusobola buyinza nakulembera dde wiiki 2 ne mutapostinga Lususu lwa Kimenke ne mupostinga Palaso which is okay nekyo kiraga nti already you are sided mu music industry bobanga oli mukulembeze toyina ku deciding na muntu yenna mwandibadde mu dakika ezisemba mwandibadde mu koppa poster ba Kyagulanyi Ssentamu ne mugiteekayo okwejjako omusango public okutalaba mu bituli ne mwaganya okuteekayo post ya Allion Scheme ne mwekuba golo kiba kitegeeza muli sided n'abantu abawagira government banna abawagira government temwagala ba postinga era naye fun enough Katonda alina engeri gy'alabisamu abantu Katonda yabalabisizza Lususu lwa Kimenke n'ajjuza show ye n'ebooga
nga temusupportinze ate Katonda balaga nti wa maanyi koshula lusuwa kimenke tukobaddeko artist yenna mugoga nti munene ense mumanyi bonna baganye okuyimba ne tebaganye kuyimba kuba nti baganye no balabidde ku mubayita bakulembeze nga mwaganye okupostinga ne bagenda naye ate concert jabadde genda oli artist yenna jabadde yayagadde okujja okuyimba ku siso ya kimenke naye nga obudde bugenze tebakyasobola kujja kweraga kyembagamba nti mulina okwetereza nga obudde bukyali mwalaze side ate obukulembeze temubusobola naye nkugamba system omulimu ogwakwawulamu bayimbi nobaga nti bayijja mu politics eyo code esasulibwa Salimu Salene Muhoze project giyimirize nga obudde bukyali kubanga bweta kutwala ng'ogenda ogitwala bweta kutwala eyo code you are not a politician and you don't involve the musician into politics eyo code bweta kutwala ng'ogenda ogitwala ekyo kyo nkikubulidde katugenze mu maaso mission yo esooka ng'ategeeza public yakuyimiriza buli muntu yenna okuba nti ajoininga politics nga muyimbi ekyakulemye njala tegeeza eggwanga nti omukulu ono yalususwa kimenko lwawedde nga yose bitannagenda mu isolation mukulu ono mukulu Eddie Kenzo yayitidde bunambiro ne munne Balamu okugenda okubinnyonnyola butya omuvubuka yafubutuse lususu lwa kimenke nafuna omukwano gwa ghetto kyebaali tebasuubira nti esobola okuva mu ghetto omuntu omulala okusinziira ku ssente ze bataddemu n'obukodyo bonna bataddemu okuyimiriza bonna abayimbi abasooka mu ghetto bonna palaso njagala ove weegaane nti Museveni nga tannagenda ku bintu bya COVID-19 tebaasose kuyita ne Balamu babuuza nti omuvubuka ono yabayiseeko oludda okutuuka okukola show ne beera successful ate nga abantu bamwagala era bababuuza ebibuuzo bibiri Museveni yababuuza n'abagamba mmwe babiri mwangamba mwina numbers mwangamba you can prevent anyone from ghetto trends like Robert Kyagulanyi Center but what went wrong Kenzo njagala ne Balamu vemwe wakane nti before nga tandagenda mu isolation yagenze kumujjanjaba ngati yasose bayita bakunya nti abawadde sente abawadde money power abawadde buli kimu naye ono mvubuka alion skin walususu lwa kimenke yabayiseeka atya okujja okukola show eyamenye ebitooke ate nga n'abajingiddemu tekuwadde VIP mwadde mbona baana ba ghetto abayitirivu ennyo ng'ate mwamusuubiza temugenda controlling music industry obutafuna muntu yenna arisinga kuva mu ghetto kutuuka ku Ssalya Kyagulanyi okutuuka okkankanya omusajja ono ekinjagala muveemu kyewakale akakodyo ke mwazzamu okwekuba ne Abitex ne Balamu ne Kenzo nga mwekuba musime ne Bajjo ako nakadde ezo nakodi tuzimanyi ne twagala tutegeera abantu njagala te police abantu bategere nti ebintu bino bemula ku social media yenna politics agenda osula music industry singa mmana batemwegendereza awo nvuddewo ngenze ku nsonga endala Edi Musuuza oba Eddie Kenzo ebyafa biddiringana ate abantu njala mbajjukize totuukiridde nga bw'oyogera yensonga lwaki buli muntu yenna akwogera mafuukuule njala sooka bajjukizaamu bannayuganda mwenna njala mujjukire nti okuva Eddie Kenzo lwayingira music industry abadde controversial nti ku several occasions abadde ali mivuyo janjawulo nnyo egimuviiriddeko okuba nti agwa mu bizibu bino essaawa zino nga takyasobola kweyogera kubanga musibe naye nga takimanyi nti musibe nkiddamu Eddie Kenzo wadde mulaba nti atambula naye mentale musibe physically musibe nkiddamu Eddie Kenzo mentale musibe physically musibe economically musibe lwakuba tasobola kiraga public yensonga lwaki ali mu project zatajja kusobola kumalako ekisookera ddala njala abantu basooke bamanye lwaki oli controversial nnyo mu nsonga ezimu naddala ku bintu bikwatagana mu music industry njala bajjukizaamu history atulaga nti gwe kennyini bw'amala okufuna hit wafuuka ekintu ekizibu ate noyagala nnyo blocking banno to the extent Kasuku yakubuuza ebibuuzo bingi nnyo n'olinnye emmeeza n'omukuba eŋŋumi kubanga ebibuuzo bye yakubuuza byali bikwata ku ggumba tukimanyi nti omuntu bw'akubuuza ebibuuzo nga tebikwatagana tekindi kikikwatako naye ebibuuzo bye yakubuuza byakulinnya ku ggumba naye ekyo si kyekikulu ebyafa bitandise okuva ebyo twayogerako edda kuba nakukolako dda profile olooza emyaka ng'ebiri mabega era vidiyo olooza mu kakadde k'abantu ekisookera ddala njala tusooke tuddeyo mabega njagala ensemanyi nti n'okugwa kwa Waswa Jamal oba gumumanyi nga Jamal eyayimba njagala Jamal mumanyi bulungi yayimba ennyimba ze nnyingi nnyo
mbadde mukimanyi nti era Kenzo yamuviirako okugwa. 1 nga asasula ba DJ ku radio ku TV ne mu club obutazanya nyimba za Jamalu. Teyakoma okwo n'akwata bannamawulire n'agenda e Masaka n'abateekamu opika ne mama omuvubuka ono n'amuteekamu opika n'ajja mawulire n'ayogera ebigambo bitakwatagana nti Jamalu bw'atamwagala n'ebintu bingi byakola Jamalu okutuuka okuva ku scene na kati olwaliro Jamalu watasobola kudda nti asobola okudda n'ayogera ekintu kigambo kyonna mu music industry. Eno downfall ya Jamalu Waswa yali ya Eddie Kenzo ekinsi njagala ekimanye. Jamalu Waswa engwaye mu music industry yali ya Eddie Kenzo nga agifacilitating with the millions of money. Nengo mbuuza bafaaki oba faaki tasobola kikubulira. Tugenze maaso. Mu kiseera kyekimu omwami ono history wali n'obujulizi we buli obulaga nti era yaviirako okufa kw'omusajja eyali omufumbi w'emiziki kafulu ku myaka gy'emitoogo bayita dance ku mapeesa. Ono yamusindikira abayaaye bakuba dance ku mapeesa okutuusa lwe yafa nakati era omusango teguwulirwanga gwakomaawo n'okutuuka olwaliro nga lyamulanga okuba nti omwami ono olw'okuba nti ebiseera bye yali nnyo mufulumi wa nnyimba banga mufumbi wa nnyimba ez'abantu eziri ku mulembe. Yalowooza nti omwami ono ateeka okuba nga yeevulunga mukazi we Rema Namakula. Kenzo kyamuviiramu n'asitula olutalo ku muvubuka ono dance ku mapeesa era n'amusindikira akabinja ke ne kamunyiga dance ku mapeesa bw'atyo n'ava mu nsi. Era kiri ku record nga bannamawulire badde bakubuuza naye nga tobaddamu onyiiga mangu n'ova mu mbeera olw'ensonga nti okimanyi nti mission ze bakwasa emu ku zo ey'okulwanyisa omukulu gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Naye nkubuulira gy'onookoma okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'okkoma okwesiba mu busibe mu byenfuna mu kuyimba okuswala n'okugwira ddala. Nkiddamu gy'onookoma ne mission y'okubulookinga banno obutayimba n'okubajjambya obufuzi n'okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kino kijja kuviirako kaliya y'okufa osigale mu busibe ng'omutuba gusibye music kaliya y'effe n'ebyobadde olina ebitono byewakolera mu bulamu byo bife togge nga tewakyali asobola kukulaba. 1 abantu bajja ku exposinga public ekumanye to the extent ojja kubulwako woonywa amazzi ate ng'obadde musajja wa ghetto nga ghetto ekwagala. Ndowooza kitegedde bulungi nnyo. Kati gwe genda maaso ng'owooza nti oli mu politics nga ate nkubulidde nti the most dangerous politicians on the entire planet, those are artists, musicians. Bwe tugaba artist mwe muli abawandiika ebitabo, abazanyi b'emizannyo, abatontomi, abazinyi, n'abazanya katemba, n'abazanya firimu ng'oggyeko n'abamiga kwe bali. Kubanga asobola okuwandiika ekintu n'akyogerako n'akitambuza mu nsi yonna. Era wano mu Uganda tewaliwo bantu bamanyi byabufuzi nga bayimbi babimanyi bulungi lwakuba nti bakusirika bataddeko akazito. Gwe weebuuze lwaki ennakapiripiri teriiyo Referral Hospital. Gwe Kenzo n'akabiina kammwe akaabafera abayimbi n'abawa billions 3 ez'ensimbi mugenda zikolamu ki? Mugenda kuleeta nnyimba mpya ku siini? Mugenda kuzimba studio ezitali mu Uganda? Music mugenda muyimbira ku planet ki ataliwo wano? Kitegeeza nti muli mu project eri mu kutuula ku talenti z'abantu. Kati njala kuwa ekyokulabira ku basajja mu bulyoka mutegeere. Abantu bemwepankako bemwerijjirako essaawa zino be baleeta industrial music okuba nti weeri ne mbaavuwaza indirect. Weesiba nnyo ku Lord Fred Sebatta era bw'otambula omukwata ku mukono kubanga Sebatta yali ayimba music y'omu ku bannabyabufuzi ng'oggyeko Paulo in fact bangi bakina Sebadduka Bakawadwa baani fe tutegeddeko basudde Bakafeero Basebatta n'abantu bangi nnyo bayimbye music naye nga 100% politics to the extent nti abakulembeze abali bisire basula baba bakwata abalale babatta. N'olwaleero Sebatta gwesibako gavumenti yamwawuvuwaza. Sebatta alina bandi namba yatuuka ati okwavuwala kubanga babalemesa music ne batandika obbasaako emisolo n'ebintu bwe bitategereka ne baavuwala. Kati gwe otambula ne Sebatta ng'ate music odemu mwamuforsinga okukola ekintu kiyingiramu. Kitegeeza muvubuka gwe kennyini tunda omwoyo gwo ne music wo abala baleke. Nkugambye teri munnabyabufuzi mukambwe nnyo kusinga artist taliyo. Kati gwe wodona nga toli politician nga wayimba system bulongoto kitegeeza weeyo amanda mu mbugo. Speech ya president ejulidde bulungi nnyo ebadde loud and clear ebawo ekyokuyigirako lwakuba ndabyemu Jjeno Katumba Wamala. Simanyi bw'ojja mu public ebigende obyogera nga olimu akatengo watya buti oba okikozesa nga camouflage. Jjeno Katumba Wamala, are you scared or you are camouflaging somehow somewhere?
publicly when you appear, you look so sad and you look so scared. Mukuzika kwa Katolo Bwama, or you get this statement and no more to Alabagani. Is this really the general we know? Naeza sigenda kunenya. Embera jolimo n'abagenzi bagibadde mu ne Katolo Bwama yagirimu naye ngenda kusaba ekigambo kimu. Bwoba toyina byakwogera mu public, sirika nga obadde okikoze, otherwise statement z'okola zireetera omuntu okulowooza nti either bwatya oba olina kyeweekweka ne bw'oneekweka Museveni ne bw'ono Museveni nabanga tasobola kweyamba n'omutwala n'omuwoleza engoye n'omunaaza n'omutwala mu kayu n'asala ebyayi n'okola buli kimu n'oyagalira mukazi we, Museveni tajja kusonyiwera, ajja kutta. Kola statement ezibuzaabuza eggwanga naye ojja kufuna ky'oyagala. Jeno Katumba Omuliro message nkikuwadde. Oyogedde olulala n'oyoga nti simanyi muve ku biri yakuneeyita president of Uganda, please. Bana Uganda balonda 75% nga Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe balonze. Naawe ekyo okimanyi. Nero okuba nti otya. Nze simanyi jeno mutiitiizi nga Jeno Katumba Wamala. Obwa jeno wasomera mu Amerika wabusomera mu Bungereza, simanyi jeno musajja mutiitiizi nga Katumba Wamala. Naye jyo n'okoma okutya tojja kufa mangu, ate ojja kufa mpola muse nakujja ku ladda yange nakuta. Naye nkubuulira ne bw'onoonaza Museveni ebigere n'omunaaza n'omwambaza n'omukola ajja kutta kubanga kyayagala akimanyi nti gwe omu ku buzizi gwe. Ne bw'onoojja n'oyogera mpola nga weewoomyewoomye discouraging abantu, please. Eyatta muwala wo mumanyi n'ensonga lwaki bamutta okimanyi, gwe wawona buwonyi. Kati weebuzebuze ng'afukaana aba ng'ojja mu public n'ogera statement ezitakwatagana, bajja kunyiga empami one time, bagenda kunyiga. The only security you have is Ugandans, not Museveni, not Muhozi, not Salimu Saleh. Because on daily basis they plan how to assassinate you. But when you come in public and you talk sweet about them, kachengere bajja kutagwe boye nkubuulya gwe ne bono oyogera ngo oyogera otekako ka sweet okujja nga weekweka mwe mwe muntu waddembo kwekweka mukyayagala naye nkubule bajja kutta. Awo nvuddewo ngenze ku nsonga endala eyandeese. Thank you. Katugende ku video nga bw'olina okubeera. Ekirala njagala mumpulirize bulungi nnyo wano wetulaga ebintu bya Katonda mbagenti nja byogera ku Friday ne kansooka empisawo kino lwaliro when I did the Catholic Church. Owekitiibwa ennyo Archbishop wa Kampala Dr. Paul Semwogerere nkulamusizaako ne Catholic Church mu Uganda. Mwebale nnyo emirimu gye mukola okuliwoa myoyo, naye ebintu omundala kyandibadde kammukye ne mutabiraga mu public. Njagala sooka kukwako records. Wabaddeko mu ggwanga erya America n'osisinkana bannayuganda, which is okay. Naye simanyi wakozeko survey mu America. Mu America ebitundu 45 ku buli 100 eby'abantu bagenda bava mu nsinza ez'eddiini, bagenda bava mu ddiini. Ebitundu 45 ku buli 100 bagenda bava mu ddiini. Nga batandise okuva mu ddiini bagivaamu slowly by slowly. They have their own reason as to why they're getting out of church. Kubanga bantu bakulu. Mu Uganda, as we speak right now, eddiini ezasinga okubeera ez'amaanyi yali Abakatoliki n'Abaprotestant. Orthodoxy si bangi nnyo, Abaseventh-day si bangi nnyo. Kati olw'okuba nti wajjawo trend endala, ku Church of Uganda you're losing 25% of their followers. Catholic Church mu losing 50% of your followers. Nezigenda mu Pentecostal churches oba mu born again churches. Kati waliwo ekintu kyenjagala ntegeeze public ekitegere bulungi nnyo. Catholic Church yabuliraga ategenda kusabira mugenzi Paul Katolo Bwama olw'ensonga ABCD ze bawadde, which batuufu. Kubanga Kereziya oba church eringa company erina terms and conditions. Mumpulirize bulungi nnyo. Catholic Church ntuufu according to their terms and conditions, okusinziira ku bulombolombo n'ennono za Kereziya batuufu obutasabira Katolo Bwama. Era saagala mbanenye, nze kamwa kwogera kyali kintu tuseka. Mange bwe yafa Catholic Church yamusabira, yagala omusabira, naye nga nze kamwa kwogera nali nyimba nga mpeereza mu kanisa. Era nali nyimbira mu church mu kwaya bagiyitanga Yohana Maria Muzeyi.
nga tuyibira mu Kisenyi nga ffe twala Yohana Maria mu Kisenyi wano Yohana Maria muzee ne sente bali ku ddembe mu Kisenyi ngera ampeereza ne mawanguli yafa banga bibigawa bino nti muganda affe onotusonyiwa tukumanyi naye mama wo abadde tasaba tawa ndobolo kugamba kyakerezia agivaamu kyasoka ne kinyiiza era ne kinzija mu kerezia ne njivaamu ze byokusaba ne mbivaamu kati mbawula this ne mbivaamu nze ne mbivone ngane byokusoma bivuddemu olwa mama obutamusabira era abajja mu kuzika mwange twekwata kwata ngomusabira nakola ki alla namutwala kati bumwaganya okusabira Katolo bwamaze sanyize kubanga terms and conditions eza kerezia ziri clear bwabate yazigenderako ekyo kyo muli batuufu naye njagala mukose method gye bayita ey'obuntu ye method ey'omuntu ku muntu nga tukozesa endowooza zaffe ez'abantu nga ne tubeesinze ku bulombolombo neno bw'ekkerezia kubanga ffe tugamba nti buli mufu asabire mufu munne ate teri muntu asalira munne musango okuggyako Katonda oyo yekka yalina okugumusalira singa butyo bukyali singa ate abakutukulembera mu madini singa tebafa ate singa bwekyali singa buli gubasabira bw'amala atuuka ekiseera nadda naye lwe gumusabidde takola kitadda nkiddamu nyogo musabidde ng'abadde awo endobolo asembera yawasa mu mateeka buli kimu ne bwafa tadda njagala tukufune system empya eyokukozesa kye tuyita obuntu humanity nti buli muntu alina ebizibu bye mu nsi nze nnyinza okuba nga n'empewo ez'ewaffe nga zina kye ziŋŋamba okukola nga ne bwe najja mu kerezia oba ne bwe ngenda mu muzikiti nga tekisobola kusolvingibwa kusobola kugibwawo nina kusooka kikola ekyo kye tukinzijjako nti Katonda mumanyi ate n'ekirala abantu abasinga obungi nga naddala nga tuli mu buwangwa neno abantu abamu bamanyi ennono zaabwe nga tebaagala gattingana bintu bisatu nga gati kangende n'ennono yange kasita nabatizibwa n'enfuna erinnya ekyo nakyo weekiri naye nga saagala muntu yenna aveeyo alinye Catholic Church of Uganda they made a mistake no bina terms and conditions ekyo they are 100% right kubanze nange nakifeesingako mama wange bagana omusabira olw'obulombolombo neno bwa kerezia bwe baateekawo era obwaliwo kuba mama yali tabutuukiriza kati mukulu omugenzi Paulo Katolo bwama abatatuukirizanga bulombolombo so kerezia ntuufu according to their norms batuufu era sina kyempakanya kati tulina ebintu bibiri either otuukiriza obulombolombo gwe ne bakusabira oba tobutuukiriza ne batakusabira so saagala muntu yenna ey'ekyaki muti yasabidde Katolo no Catholic Church oba church eyina obulombolombo n'ennono zaabo oba amadini galina obulombolombo n'ennono oba totuukiriza bulombolombo n'ennono tebagenda kukolera ky'oyagala kyenjagala tutegeere nandibadde ennyomba nnyo nga ŋŋamba nange kino kyatuukako mweyisa no baakinyonnyola ate nange nenkiraba nga kituufu okusinziira ku bulombolombo n'ennono zaabwe ze batambulizaako ennono zaabwe eza kerezia batuufu nti omugenzi teyazituukiriza naye ekyo mu kukikola nze mbasaba owekitiibwa Archbishop wa Kampala Omulonde Dr. Semogerera tufuukemu okkonga abantu tukozesa obuntu kibayita humanity omuntu Katonda amujajinge ku lunaku olw'enkomerero mu mukolo ogwammwe kubanga ne Yesu Kristo bwe yali ng'ali mu kulunda endiga ze endiga emu yamubulako yaleka zino zonna ezikkiriza n'agenda anoonye endiga emu eyabula bayibuli bwetu bwe tugamba newankubadde omuntu omwayinza okuba tajja mu kerezia naye nga kennyini mwamubatiza ne mumuwa erinnya mukkirize nti bw'aba agenze ne bw'omusabira bw'omusabira kirungi famire egenda agenda ali bulungi ne bw'otamusabira era agaba agenze kati obutaluuzinga ba followers na kuleta controversy bantu kutandika kwebuuza bibuuzo tufulemwako obuntu nti ebyokunsi byakunsi nti byakatonda bya Kaisaali bya Kaisaali tufulemwako obuntu tuleme nnyo kulaga ate nti ate waliwo amateeka n'obulombolombo nti bw'otabituukiriza tebyagenda kukusabira kubanga fena tufa n'olw'ensonga eyo nsaba mwenna bannayuganda muleme kunenya Catholic Church n'okunenya omugenzi Paul Katolo bwama olw'ensonga nti eri Camp Church eyina amateeka n'ebiragiro kwetambulira bw'otabituukiriza
tebajja kujja kusabira nange kyantukako ate nga nkimanyi kyali kituufu namala ne konsolinga n'ekitegeera n'okuba nti nze kolona nyiiga n'enkita era okusaba n'enkuvamu nenzire ku nnono zange n'obulombolombo era nze kano bw'anaaba nga bw'ayagadde antutte ngenda temutegana mukeera ku makya ne mwekuŋŋanyaawo ne musaba kye musabye ne mumpeereza nebba temumpeereza mba ngenze sigenda kudda kubanga ne gwe baasabira ne bamuteerako n'obubbani taddanga kubanga singa gye twali tulaga twali walungi twali tubadde tukoma tunyumya nti tugende ffenna eri waliyo eki naye buli agenda takola kitadda kitegeeza gye tulaga wasinga obulungi okusinga alo we tuli kati buli muntu ali awo njala kutegeeza nti ky'osinga okumanya mu bulamu bwo tegeera kitaawo n'ennyoko ye katondawo ekyokubiri buli lw'ofunye obudde ng'oli mu maka go bw'oli ku mulimu sabanga mukama wa katondawo kubanga wonna waali osobola omusabirawo osobola okusabira katonda wonna oba otudde kubanga katonda ekikulu gy'alimu katonda gy'ali tebakuzanyisanga otakubuzabuza katonda gy'ali okitegedde bulungi nnyo so ku terms and conditions of the Catholic Church they are right kubanga nange kyantuukako nenyiiga n'okuyimba nekuvaamu nekkiriza nenjivaamu naye kwekyo gyonsonga lwaki saayombye saakoze eki kubanga batuufu okusinziira ku nnono zaabwe n'obulombolombo obwa kereziya era asamba basomo yo temubavuma era temubalumba gwa busobola butuukiriza butuukirize atabutuukiriza ekiba kizze genda nakyo kubanga tuli bantu n'olw'ensonga eyo njala bategeeza nti buli muntu asigale waali walabira mukama waba mulabira bulungi nnyo era abakatuliki temuddamu balumba wadde bateekako ekkonde evuvanyuma kubanga balina obulombolombo nene n'okubatambuliza eddeeni yaabwe ekyo kisooka tugenze ku nsonga endala mukulu Hamis Kigundu nzize kuggwe nakulabye video gye nakola ku lwokumeka lwera kusatu oba nagikola kumeka nenkugamba nti ndebo n'osaddaaka akayibwa tolina kyogenda kukola ki tolina kyogenda kufuna kubanga njala sooka kutegeeza oli ebigambo bino wait a minute njala sooka kutegeeza ebigambo bino Hamis Kigundu njala sooka oliza ebigambo bino nga bwe nakugamba mu video esoose nti ne bw'onookola tolina kyogenda kukola ku bantu bano olw'ensonga ky'olwanyisa tokimanyi eri mafia state ate ejjudde ababbi nabadde nkutegeezeza kuba njala kutegeeza nti tolina kyogenda bakola kubanga bo bajja kumaliriza nga bakusinze nga bwe baagala njala kubuuza obadde okimanyi nti ndabika ekifaananyi kye bapostinze social media ng'ogenzeko Ewasalimu Sale you see a high court you see high court high court yakubudde ekyokukola ekirala obadde okimanyi nti looya wo Muwema mukazi we agatokose waka muwala wa Salimu Sale ekyo obadde okimanyi obadde okimanyi nti omukazi afumbe wa looya wo owa Muwema muwala wa Salimu Sale kati gw'osuubidde Muwema looya wo yandibadde akola atya nga ate famire mwava ye famire yennyini ekulinako obuzibu ajja kuteekamu kasonda baasi akolagana ebbaawe mu kooti basale gaddibe ngalinga embwa etunda omuzigo nti bwe gunaadiba ngenda gweriira nina ekizibu kimu kyenjagala bategeeza mwe abasajja Abaganda bwe mutakozesa bwongo bwammwe bajjajja mu bumaalina nga golooza nti embwa ya neiba esobola okuboggolera ababbi abazze mu makaago bagenda batta nnyo nkiddamu abasajja Abaganda bwe mutakozesa bwongo na buvumu bajjajja mu bumaalina mulowooza nti embwa ya neiba esobola okuyamba okugoba omubbi mu makaago bagera batta nnyo byonna biganye abakuzoganya bennyini be batemu ate gy'oddukidde ky'omanyi nti oli akuba essimu n'agamba omulamuzi gusalibwa oti kati gye wagenza oyimiridde you are very happy kati nkubikira mukyala wa looya wo Muwema muwala wa Salimu Sale do you copy that ekyo kiwedde ekyokubiri njala sooka kubuuza ekibuuzo wajja publicly n'ogamba nti Karugire ne Kiwa Kiwanuka bakulimu bagala kutta biki nenkuwuliriza nina n'obubaka bwe ngenda okuzanyira Munnayuganda yabukuwadde obuwulize bulungi nnyo naye kankubuuze hamu ogamba asoma olina ddiguli wiki zokka naye n'amateeka wagasoma katono waliwo ebuuzizaako oba obadde okimanyi nti gwe bayita Anthony General tateekeddwa kuyimirira mu kkooti ng'awolereza omuntu yenna Anthony General public tasobola kuwolereza muntu individual ye abeera ne law firm
mwabera ne ba lawyers abasobola okujja okurepresentinga emisango gy'aba client be naye ye nga ye Attorney General tateekeddwa kubanga ali involved mu musango gwonna oguli mu civilian tegusobola naye weebuuze lwaki Attorney General kiri wakiwanuka yali musango ogwo Attorney General ali meant kuwolereza gavumenti na president w'ensi eyo Attorney General kiri wakiwanuka alina kuwolereza gavumenti na president be bantu aba tateekeddwa kuyimirira wantu wonna musango gwa muntu yenna private kati ekyo badde okimanyi mukulu yasoma mateeka kati kubanga Attorney General yakwesimbye mugenda makerina musoma ne tosooka kwebuuza kintu ekyo if you can't ask yourself that is it applicable Attorney General to get involved in a public case? It is not, unless his law firm, and the law firm can sign any lawyer who is attached to that firm, but not the Attorney General himself to get involved in this public case like yours. Tulabanga ekintu kyoliko kinene nnyo okabanga embaateri ku maji ekintu kyoliko kinene nnyo tukimanyi kati ogenze kudduka mbogenzi wa Salimu sala agenda kukolera kimpuzi kyebaga nti obu muganda wange ntika ku information ngende njala tegeza public nti Attorney General saboleza wa government tateekeddwa kuyingira musango gwonna guli public nga gwa muntu wa bulijjo naye Attorney General abeera ne law firm eno esobola okuvaamu lawyer ava mu law firm ya Attorney General n'awolereza omuntu yenna ne si Attorney General kuyingira musango guli private oba gwa public ayingira mu misango ng'awolereza government ku defininga government oba president kati ate Attorney General wanga ayomba awolereza government yali yazogana nono Hamisi Kigundu kyoliko tukimanyi awo tuvuddewo njala tegeza public gye bujjako katono temwewuunya nga mulya nti ebintu bya Hamisi Kigundu company banka zibiwoye ne bammanirenda nga babiwoye kanzira mu statement okusinzira ku ssaga egenda mu maaso teweewuunya nga Hamisi Kigundu banka ziboye ebintu bye oba bammanirenda nga baboye ebintu bye naye nga banka zezimu zeza Museveni bammanirenda bamaba Museveni kati bano bavuga omuvubuka ono mutwala bayinza okubanga essaawa ze mugenda mujjako ebintu byabwe mpola nga tamanyi ekiyinza omuviiramu obuzibu naye nga ate tukimanyi nti bonna abalina ebizimbe bya Museveni ne Muhoozi ne Salimusali babeerawo nga sikeyakulo mugimanyi bwe muntu wetwateekanga mu kasooli okukanga endege ya enkima ne musiba ebyayi ne muteekako obuveera ne kabanga entubwe kafuwa kaleekaana naye nga bwokasembera bwoti era endege yazalya nkasooli n'enkima kasita zaakatunda nga nezikeetegereza bwezinga akantu kano tekeekyusa tekeenyeenya tekavaawo otwakalesa ejjo wekali ne bwona okwata busikeyakulo 10 n'obuteeka musiri gwa kasooli endegeya n'enkima zigenda busomera ennaku 3 zimala obwetegereza nti debo katunudde tekanavaawo ojja sanka sooli era bamulidde kati ne bagagabana mu naba mu Kampala muli basikeya kulo nti public yawala muina sente naye indirect temwina de n'ekikumi mukolerayo seeri era ne papala z'ebizimbe transfers mwazi signinga dajasti muli okukanga abantu muina sente Ushtegera kati muli sikeya kulo okutiisa banenga temwina kyemulina ngenda kuganga ndabo gisimufungize kwata passport yo ogende wegate kuba sekadama ne bakadama bali mu Saudi Arabia ne Dubai ne Oman ne Katanga obudde bukyali kigenda kuyamba okuwona okuttibwa kigenda kuyamba okuswazibwa kwata passport yo osabe visa ye Kata oba ye Dubai oba ye Saudi Arabia ogenda okolwa akadama ngobudde bukyali otherwise autoyinawo omulimu wayo kyomusota ekyo nkikubulidde kwata passport yo odduke ekibabu ku bintu biri ogenda kufunako kimu kuyinza okoza nti olina sente bakadamba kusinga kati essaawa zino gekwata passport yo odduke ofuna omulimu Saudi Arabia bekata ngobudde bukyali otherwise owedde baba ne baseka kati essaawa bakumze nkubuli ate kwata passport yo osange basekadama balaje bali goyinza okoza nti nze nkubulidde nvuddewo munnange ekyo zokka nga obudde bukyali otera ogenyeke mu nsuwa ogende
Kansulenti General Mugisha Guligole muntu otuuse. Kansulenti oli bulungi jebaleko. Guligole muntu yesterday wasinkanyeko Mama Njovu Enterprise Janet Kemba was in State House Entebbe. Naye does the public knows your mission? So I'm here to inform all my fellow Ugandans that don't be fooled by the situation which is taking place in Uganda right now. These people, they are just praying around on our heads. They know what is taking place. Yes, we know Museveni is sick and other big guns in the government, but there are some people around who are still controlling that government. One of them is Mugisha Muntu, General Gurigere Mugisha Muntu. Yesterday they held a meeting with the Janet and they planned each and everything in case anything happens, they know how to plan. So very soon, don't be surprised when you see some generals and military generals and some politicians coming out praising Yoseri on TV and radio station that he is a good man, he had money to govern the country, and so on and so forth. So don't be surprised. One of them might be General Mugisha Gurigore Muntu, the other historicals who think that we don't know that they are still working with Museveni. So I'm here to tell the public that General Gurigore is the one, is among the people who work inside, who work secretly with Museveni to planning all the political catastrophes which are taking place in Uganda. Tembe are surprised. Kubanga Mugisha Muntu jaba ko State House nematula legend ba discussing in case waliwo ekigudde waawo bagenda controlling abatya public na kiki bagenda okukola. Era bintu bayogeddeko kuba nti basobola okuba nti ba controlling public bali in case basobola kuingira wa danger substitute kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti Mugisha Muntu public esobola mukkiriza abasobola okukola bakavuyo kati Mugisha Muntu sebo nakutegedde emizanyo gyozanya kuba ntegedde ko nti gwomu kuba master designers aba designinga Uganda buyobofuzi era obera mu meeting gwomu kuba designinga 1994 genocide ye Rwanda na biche bigenda maso mu Uganda na which elements must be picked in opposition either to be assassinated or to be bought off so that they go silent. Echo ndacho mission of my bulungi nyogwe ko ina kalicho noli munoli owegundi oweri ono kiza besije momo kyazanya draft oyo bufuzi nenga public balabanga abantu bali ku position. No, that's why kamba weko just a simple example. Twali no buchara go baita Winnie Chiza, the only lady in opposition a you government to the extent nga ne UN money American students. What went wrong with that woman? Bamuzanya tit for tat. Yamugoba mu for this nga abalazi wa amani. Mugisha Muntu najja na mubba na mutwalire mu aunt. Lewo mulito kwesimba ko city bachasola mu wakalu. Bwe batebaze bazanya politics waabwe. Oyo mukyala Winnie Chiza batta abasajja n'abakazi b'Rwenzururu Museveni n'abeera ku pressure n'atwala musango mu International Criminal Court. What went wrong about that case? Kubanga bamwa Mugisha Muntu the controller sibompira wati kuchufwa na guteka sinabuumuza bwati kati basiba Winnie Chiza bamuteka kuchifwa na muteba ne mpira ko ne bakontrola mu guteka sinali kati ali abo ati yagwamu oyo ko bayita Mugisha Muntu ne Chiza besije. They can control each and everything. Kubanga basoma politics wo controllinga kati kyemba gambi mu bali mu politics batamanyi nti Museveni baba threat jali abena ba controllers be abasobola controllinga abantu mumune wabanyu mpira mugometo mpira sono kusiba ku kisiba boti no gusiba no gulinya ko bulungi nnyo basiba Winnie Chiza nakati taddanga ngulu ba controllinga Winnie Chiza Kadaga yali amutia ngesiyo ndeka Winnie Chiza ngalebe sija amutia. Just a mere placing up. Ezine ngwazi zanya politics wechi jai. Ne bamusiba bulungi bamukontrolinga pum. Bamuplacinga wansi. Navao. Kati bwanga Mugisha Muntu yasobola okukontrolinga Winnie Chiza namusa placing namuteka wansi. Kati bwe kuga meeting yabadde na Janet nga bapulaninga kyekyo okuzako in case sekulu mando ayika Windows completely. Barabade batagise domuzanyo gwabwe. In case Nkurumanda singa ade wa kuyika Windows completely na yika Windows kinne kijja.
bade bakoze da plan butwe bagenda okukwata ensi mukitegedde bulungi nnyo kati kyembaga mubala mu opposition bisimanyi bonna be bantu aba bali omuntu omu kati ndoza mukitegedde awo tuvuddewo ngenze ku yoseriti bahabula conspiracy jiholo oli bulungi I don't want to know uba mutobako wako wadda kati mukulu okusokera ddala njala okubaza Mukama Katonda atuwadde obulamu ntula ku bintu bino okujjako nga obira mu side ndala naye okuwangala kuno kutulabisa bingi era obuwangazi bwa nsomba byuma bugirabisa ku ddiba lya kannamondaji kigambo kiri ekyo luzungu kibi nnyo obuwangazi bw'emmese bugirabisa ku ddiba lyani lya kannamondaji oba ketuyita ku kakkapa Yoseri yalumba obwakabaka bwa Rwenzururu n'akuba buli kimu ekyaliyo bonna n'abatta ne kabaka n'amuwambiramu n'amuteeka mu house arrest okumala ebbanga ddene nnyo e Kampala ng'akozesezza gwe yakozesa okubega yakozesa muto wa kabaka gwe yali awadde wa minister after n'amwefuulira oba kati yaddaluda musajja wattu ne final gyalotegeeza public nti yesterday kooti yasanze nti kabaka wa Rwenzururu n'abalala bali abasirikale n'abantu mu lubiri tebalina musango bazza era ne bata bali butala badde bakola emirimu gyabwe after killing almost 1,000 people kati njala kubuuza Erweru ne Museveni abantu be mwatta mwabattira musango ki abantu be mwatta mwabattira musango ki njala tegeeza public nti kabaka wa Rwenzururu obukonzo kooti yamutadde ntalina musango na kumuvunanyizi kumuvunaana era wadde mbokutaya yaladde ne bwakabaka we kubanga talina musango gwe yazza naye ebyafa tubala byowano omusajja abantu babawera 1000 mwatta baaki When the barrel of gunfire went silent and smoke billowed from the palace marked the end of a protracted negotiation between the Omusinga of Rwenzururu, Charles Wesley Mumbere, and the army. Gunshots and earlier rang out. Video terabika bulungi simanyi lwaki video terabika bulungi simanyi lwaki nasokengezeko player wana endala ngezeko wana player endala banzi gye mu light When the barrel of gunfire went silent and smoke billowed from the palace marked the end of a protracted negotiation between the Omusinga of Rwenzururu, Charles Wesley Mumbere, and the army. Gunshots had earlier on rang out at the palace when royal guards confronted the army in a siege that lasted about 2 hours. Now we are at the Omusinga's palace, and as you can hear, there are many loud gunshots that are going on back here. And we are taking cover right here. This is just 200 meters away from the gunfire. We've been told that the security officers are trying to breach the perimeter that was on the kingdom, and they're trying to get inside and arrest as many royal guards as they can. NTV has learned that Mumbere had been given an ultimatum of up to 9 a.m. to surrender his royal guards, a request he turned down. We gave him 1 hour. It elapsed. Because we were supposed to storm that camp, that palace by 11. So we again, the president again called, gave him
2 more hours. That please sort this out. Now that one, he again, we sent everybody here, his people he wanted, to talk to him that let these people surrender. But we realized that I think he was under siege by his own people. These people he called these guards and so forth. So we had no option after that. We had to storm the palace and get these terrorists. And that is what we did. At least 4 politicians visited the seat of the kingdom and later returned saying there was a problem of communication between government and the Obusinga. NTV has ascertained that 46 people were killed in the attack and 139 arrested. 2 soldiers were also injured in this attack. Kati mukulu yose eritiba habulo tabaisira mutano wakalije nserere mzezedde wasanze omusinga nga tayina musango gonna naye ono general akugamba nti yatta terrorist mugenda kiwoza kitya mu ggulu n'abantu abattibwa era abantu b'obusinga bafiira ku musango ki mukama bakingirize kati buno bubaka bwa besi kigundu public byamuwadde ezo lyangambye eno message gimuwe hamu ajulize bulungi njala bwansale mu kampere hamu abesi kigundu buno bujulize buno bubaka bwosi bwange ati mpulirano ogamba mu lufuutifuuti nti Karugire and Sewakiwanuka should stop intimidating all Ugandans. All Ugandans yeggwe nze bantisatisizaako mulekeraawo abaana bannage afunyemu ku busente Obuganda okulowooza sensi nti ekikutte kuggwe kiba kikutte ku bannayuganda bonna. Bwana Amisi toli bannayuganda bonna. You are not all Ugandans. Kati gwolowoozesa abantu nti yeggwe byonna mu byonna bwe kikwata kuggwe babatisatiza bannayuganda bonna. Omusango gulimu bamuziba meka kubanga muwano mukwogera ogamba nti balekeraawo to intimidate all judges. All judges in your case nga munamateeka tuddemu ekyo abalamuzi bonna mu ggwanga bali musango gwo nti bali mbatisatiza musango gwo oba kati gwafuuse mulambuzi wafuuse inspector wa makooti nti walambudde eggwanga lina amakooti gonna n'osanganga Sewakiwanuka ne Karugire bakankanga abalamuzi mulimbalimba eggwanga mu mbeera eyo ekintu ekituuse ku ggwe n'ogamba kituuse ku bannayuganda bonna bwewasengula bewasengula tebaleekana kiri ku bannayuganda bonna kyali ku ggwe nga muntu n'okikola n'okabya bannansi bali bakwalifying obayita bannayuganda naye twayogera bannayuganda bonna twayogera nti bantu ba paaka yadde obasengudde kati ne mu kino bwe kiri bakutte ku ggwe bakunyiga nkoko nkulu bakunyiga ekibumba bakunyiga sebusa otuleekanira mbu stop intimidating Ugandans. Goli Ugandans oba tomanyi Ugandans ekitegeeza yogera bulungi omulungi oguddako ogambe mulekeraawo okuntitatisanza Amisi otekera obujulizi ku mmeeza kubanga nange ndi Munnayuganda bw'oyogerako tekuli antisizatiisiza nange nina omusango mu kkooti gwe nnyina teri mulamuzi yenna agamba nti Karugire bw'oyogerako bonna tebamutisatiisiza lekeraawo okulowooza nti ensi eri mu kibatu kyo lekeraawo okulowooza nti ensi gwogitambuza lekeraawo okulowooza buli kintu kyokola ensi egenda kuwagiranga nga bwe wakola amazzi ne gagaana ne mukola ebizigo ne bigaana n'omusango guganye genda ewaka omuwala olina muto weebake mweddaabirize oddemu okole ebirala buli bwolizimbira ekintu kyonna ku bufere ku buyaaye ku bulyake bwe kityo bwe kigenda okgenda kubanga empire wagizimbira ku mbeera eyo amayinja agali wansi mu ngokoto ga bulyake ga bufere ga buyaaye ga bukumpanya weeyina okutambula bwetyo era embeera gy'ogenda ofuna fe twakimanya nti after 10 years balina okunaabulula bakunaabe mu ngalo mazzi g'akataasa bakuyiwe ebweru kati kyekiriwo kyannaku nnyo kimwe abaana bafe Abaganda bw'ogira nga bawanika gulumbire nga baaluuni n'emmengo n'ogivutyanka nakino okikola ki kati nga toleekanira obwenkanya bw'wali osengula Makerere University ogisembezaayo munda ku ttaka lyayo ekizimbe kisigale nga kiri seefu bwali bwenkanya
kati byebyo nebirala tetwagaloddemu kuwoza kintu kyonna nana kikwata ku bwenkanya kubanga obwenkanya si yeggwe kubanga obwenkanya bw'oba tobufunye tegeeza mu bannayuganda bonna tuli mukkaaba tetulina bwenkanya tubuyina ffe gwe atabufunye kati wummula mirembe ng'essaawa enfu byogera tebikwatagana mbw ate yentuuko yange mbw ate bibala bantusizaako obulabe mbw ate kino gwe olirooya wasomera wa for starters tweta kumanya gye wasomera tugenda abanafe ogenda masomero bwe gatyo kuba gwe tewagunjuka kyempuliddewo nti bakunyige konku yabana muyina ebigambo kati Hamisi Kigundu obubaka bwo kati mwenna abalina account mu Pride Microfinance maze video bidding nga missing information eri jimajjala mujulize bulungi nnyo ekwata ku buli muntu yenna mumanye temuli safe ku nsimbi zammwe temuli safe ku information yabo bakwata kuna buli kimuulize bulungi myamuuliza voice note eno bulungi nnyo ngenda gizanyako kitu kubenza okubanga mpanvu mukko nenjala muulizeko ke wasoka wokka then mbate okugabana ebikwatako n'omuntu yenna abakozeki abisabye ono papa lwembadde musayininga kyemutegeeza kati abantu mulimu abamu abagezigezi kuba mu kibiina sigamba nti nomwena temwasoma mateeka bangi ababeera mu bibiina naye nga basoma ebintu byabe babitegeera ne mubamu abaloopa nti no Pride ekwata ku akawunti zaabwe okusalako akenda nga tebawadde kuki okusa ne bagenda amaaso ne baloopa nti no tugabana n'ebintu byabwe mu banka endala nga temutuwadde lukusa so kino kye bajjeewo luno olupapula ne balongerako bino ebiri emabega era nga wansi bisigadde byebimu wansi wano olwali ajja kusayiningawo nga kakasa nti mukalazi owadde Pride obuyinza singa bukyakuma kya senti nale ng'eyagala kumanya bikwatako bikwatako ng'olina abaana bameka twogera mu byakwewola Pride ejja kuba n'obuvunaanyizibwa nga tekwebuuzizzaako okuwa ebikwatako muki bw'obanga sani ono ayagala genda bweru Interpol negamba twagala ku fingerprints za muntu X nga tetunnamuwa visa genda twagala ku fingerprints waba alina akawunti nabo Pride ejja kukwata fingerprints zo ezigereze Interpol ate kwebuuzizaawo ng'olukusa olwedde olubakoze eki bawadde singa mukyakuma kya kooti ng'erina kyeyagala okumanyaku bw'oba olina emisango gyewazzeeyo neebako kyeyeetaaza Pride ekwata kwasi ebikwatako byemanyi n'ebikola ki n'ebiwayo lw'ebipapula luno mu byensimbi n'ebirala ebinagwamu lwaki kirimu ekityo kubanga endagamuntu fenna tukimanyi kati endagamuntu gyekuteekako n'amabanjako ate endagamuntu kukozesebwa ebitongole biki bingi endagamuntu yo kati wababawo omuntu alina kyeyeetaaga nga kya Pride naye nga kikwatagana ku ndagamuntu yoba ku lisitole byo
basabibwa lwerukusala lugenda Kenya ntegeereka era nga buli looni yonna efuluma ojja kusayininga ng'okakasa nti ngiwadde olukusa okukozesa ebikwatako byonna newola ntya nsasula ntya bweba banka eyagala okumanya ebikwatako mu kwewola inokuna information yonna enkwatako ebyokwewola yange ekugenda maaso bwebanga esaba personal information bwebanga kampani yonna eya gavumenti ena kyeyagala ng'esaba fingerprints kekita mulwogula account tukwata engalo singa basaba fingerprint singa basaba photocopy singa basaba amanya singa basaba contact details zonna grade enognizement waayo eri omuntu oyo si buli muntu n'ebitongole bikoze eki ebimanyibwa sigamba nti no sajja ajja muze ebikwata kwono tubimuwe nedda bitongole bimanyibwa kati nga banka na court na interpol ebitongole bya gavumenti ebimanyibwa bannaye tuli wamu abaluganda lwebupapula luno tujja kusayininga nga tukkaanya ng'ofuna looni lw'osayininga ate wano wansi looya n'asayininga looya kyagenda okusayininga looya yenna ng'alina kampani eri registered ng'alina kampani ng'eriki registered yakkirizibwa okusayininga si gyolukira buli muganda wasoma amateeka nga talina kampani eriki registered naye ng'alina kampani buno akolera mu sekona and kampani akolera mu gundi ne gundi kampani maze wiki nabanga njagala bwa information nenga nina information nyingi yempisawo nemba nga sobodde baduza mukitegedde kati muyina kye mumanja temukyalina kye bayita privacy singa bagenda babuuza buli kimu ye pride ekwata bukwasi ngewaayo n'akawunti yo balina olukusa olugikwatamu ne bajjako ze baagala pride yani genetic embabazi zamu kitegedde ate kati pride eba ekikoze kitegeeza ne banka endala zonna zigenda kikola kubanga pride is a financial institution controlling a bank of Uganda kati mukyalina kyama basobola okuwa contact details zo awayo fingerprints zo account details buli kimu kyonna kyonna kati muna kye mumanja mukyalina ekyama ejo bayita pride microfinance bank limited eyabafere eyo finance pride microfinance Equity bank smile because bitya babakyatereka sene mu bank ambewunya ate muna agamba nenga ate mu mateeka details za customer zibera so confidential tezikirizibwa second party or third party. It's an agreement between the customer and the bank. So if you involve the any third party, that is a criminal offense. So Pride Microfinance, I'm here to remind you that you are prepared to give out all your customers' information to public, but it is a criminal offense. Because when I come in an agreement between I and the bank, that means my information remains confidential. So if you are forcing people to sign some documents so that you have all audacity to give out all the crucial information about your customers, go and eat your mother something. That means temina secrets mukuma za abantu. So what if I wake up there in the morning, I set the zero account, sigenda kuboza? Who took my money? Or was it the deposit here? Uganda zabu nga sigwa musima. Tewina chama. But it's a criminal offense because I went in an agreement between I and the bank. So there is no any third party. I now find information yang. And if I found out that my information you from me again, it's a criminal offense.
banka nsobola ogivuna naye kati kyebakola bakuterawo olupapula kwosayininga kati olwokuba nti ekampala tubatwagala nnyo ssente osayininga busayinizi nga totegedde kiki osayininga awo bagenda okukamalira mukatudde ekirala nga nfundikira vidiyo ya leero omuntu yenna ng'osayininga contract bingiti ya mulimu bingiti ya kusuula bingiti otunda ttaka oba otunda ki nga mulimu ba lawyers empapula nga zirimu ba lawyer oba nga ziri typed nga simpandike mu mukono mu contract muno oba mu agreement zino nga ziri mubeeramu ebigambo bya phasinga bafeezinga ebigambo ebimu nga tosobola bisoma gwe n'amaaso go bulungi nnyo naye nga mwebiri mu mpapula kyetuyita phasing kwe kubanga ekigambo ku pepa okiraba kiri mu papula wansi nga tokira bulungi tekiri clear kati ekyo tuyita phasing bafeezinga ebigambo nebeera nga tebiri clear oba nga biri mu nyukuta butono nnyo nga tosobola butegeera busoma kati abafeera bali ba lawyers banka companies oba ezo contract ez'emirimu ekyo akakodi bakakozesa nnyo ne bafeezinga statements ezimu naye nga tezikuyamba gwe ng'omuntu ziri very dangerous ku side yo kati golujjere nga lebyo sayininga busayininze bagenda okujja contract ng'otandise okukola kyabaga nti you signed each and everything amateeka nga bakakusomera kati bw'omanya nti endagaano waliwo bigambo by'otaasoma byali phased otegedde wawayo ekibumba kyo nti nze Kadama namukwaya ngenda Saudi Arabia kukola naye watukawo obudde nga bosi wange ensigo zifudde nsobola omuwaako ensigo emu oba omutima oba ekiwumba gosayinine kuba ebyo babifeezing eno saawa etuuka nga bakutwala ku medu nga bakkera bakala musalo ga bosi nga butuukirira bosi nga akuwa contract ng'ojja Saudi Arabia bosi bw'okolayo omwaka gumu nga bosi ensigo zikyankalana abajja contract nti namukwaya yasayininga nga mune bagenda bakujjamu ensigo nga bakutika bakuziye Kampala kubanga tewasoma ndagaano gyetegereza so bw'oba okola contract osayininga agreement yonna oba osayininga ekipapula kyonna nga kiri mu lawyer mwegendereze nnyo obugambo obutono obuli mu mpapula ezo babufeezinga bazita phased statements zibeera phased nga butono nnyo oba bubulidde mu mpapula biri simewinza kibalagamo nga tosobola kiraba naye nga mu mpapula mwekiri ezo statement bazibbiramu nnyo abantu kati nammwe bakyala bali mu Saudi Arabia ne Dubai mwegenzi nnyo contract zemusayininga ezo phased statement zibeeramu gwe nosayininga busayininzi kubiri osobola okusomako bagenda okusomera gundi contract gyewasayini munenga olina okuwaayo ensigo olina okuwaayo ekibumba omutima kati wasayininga ne bwe ogenda mu kooti bagenda kugamba munange wasayininga namukwaya mukama we yula banga bwe liti ojja muwe ekibumba n'osayininga bimwita simwe bakafulu bakapala bakaki so mwegendereze nnyo ebintu bya kiyayi yo kati nono n'operate microfinance byayogera wano bisimanyi epapula n'osayininga oba otuwadde obuyinza okukola buli kimu lololololo alogotana nga alinyiddwako emmanda y'akaseegu kumbe information yonna ogiwaayo so banaye Uganda kali ngomala osayininga bakunyiga entwingiri bakunyiga konkulu kumbe gwe kenyi wasayininga nti nze bwe ntuuka mu mwaka bwe guti konkulu yange bajuwe babanga ensigo zikyankana nga batwala namukwaya bamugjamu ensigo bajuwa baba kubanga wasayininga nga tomanyi so bwe bakuwa olupapula ekisookera dda okisookera mu abaana bali mu Saudi Arabia n'abali Kampala bw'oba ofunye omulimu balina okukuwa kye tuyita contract oba job offer letter. Job offer letter yebaluwa gye bakuwa nga bakakasa ne bakuwadde omulimu bwe banga bagitadde mu luzungu nga tomanyi luzungu funa omuntu akusomera ebbaluwa eno ogisoma ogitegeere bagikuvuunule nga tonnasayininga kitegedde bulungi bwerebere mu luzungu ogisome bulungi sooka ogisome yonna ogitegeere bulungi nnyo omuka ogusooka ogwokubiri newasembayo ogyekebejje era osome terms and conditions obukwakkulizo bw'omala okusoma obukwakulizo buli kimu kyonna
bwekozesa obwongo bwe baŋŋambye naasobola bituukiza batogenda bituukiza tosayininga ndagaano toyaka kubanga endagaano eba ekusibye olwokwata omukono gwo n'osayininga ekintu bwoti ta oba okkiriza toyina kooti gy'ogenda kugendamu kuwakanya nti gwe wasayininze n'owaayo obuyinza bwo n'obugamba ebirimu byonna mbikkiriza oba owedde kyetuyita terms and condition eba kubuuza do you agree ne oba ogenze mu ssimu wano bakuwa options delete or ignore kati bw'ogamba ignore nga bisigala bw'oga delete nga kigenda kati nakiri kibira do you agree terms and conditions nti yes bw'osayininga tutututu kogenze mukitegedde bulungi banyabo ne basseko bwenna ali eyo oba bagikuwadde mu luzungu mugambe contract eno kansooka ngende naye waka bagikusomere okuva ku nnyukuta esooka paka bwe bata bakuwadde budde weetegereze kyogenda osayininga osooka okiyitemu tumala nekirala musooke musome ebintu bino nga temunnakola kintu kyonna naye oba otunda ttaka kuba ogula ttaka sooka osome bayitawo kasooke basomesera kino mu dakika nga 2 bw'oba ogula ekintu nga kiriko endagaano n'endagaano gy'owandiika eyantunze bw'oba togiwandiikidde nga aliwo akuwandiikira sooka ogisomemu nga tonnasayininga ng'otunda naawe agula endagaano gy'oguliddeko nga tonnasayininga sooka ogisome bulungi nnyo ogiggwe ennyalwe olyoka osayininge ompulidde bulungi nnyo bajja kuwandiikira endagaano ng'esoma birala ojja kugula ettaka bakuwandiikira endagaano ng'ettaka waguze liri ku protein ddala byerimu birala nnyo mu mateeka kasito sayininga oba owedde ogenda baga nti I didn't know saamanya mu mateeka amateeka tegaagala kumanya kasito okkiriza n'oteekako omukono oba owedde kino mu kiyige tokolanga nsobi n'osayininga ku kintu kyonna nga tomaze kitegeera bw'otuuka esawulire bye ba Dubai ng'ebbaluwa contract gye bakolere mu Bwarabu ngamba mukamaawo nti sebo mbadde nkusaba ebbaluwa ne baginziriza mu luzungu baginsomere ngitegere ebyensayininga donti noba tewasoma omuntu asobola okuvunula ebbaluwa n'agiza mu luzungu lw'osobola okutegeeramu naye tosobola kisoza nekiti mu Bwarabu nga togenda kitegeera bajja kukuttira bwereere ojja kuwa ebitundu by'omubiri bwereere sente z'osayininze endala okolera ndala bizibu ebiriko omusajja kugira ebbaluwa wakkiriza ddira mu 1,000 ate wakyo nga nti bagamba 2,000 ng'ondi wasayininga you have to work. So I'm here to inform all Ugandans, most especially the young generation, please, before you sign any document, being it a job offer, either you're purchasing a piece of land, you are buying or selling any product, before you sign any document, first read through that document. There, you can sign or not. If you find something which is tricky, ask someone to interpret for you that statement. If you don't understand that agreement, don't sign. Because the moment you sign, that means you have accepted each and everything in that contract or in that agreement. So whatever anything goes wrong, there is no way how you are going to go against your signature because you've accepted. So never ever sign any document before you read it through. That agreement, either sale agreement, job offer, or anything, please, I request you, don't sign anything before you read. And don't trust lawyers 100%. Please, don't trust lawyers 100%. Lawyers, they are known as lawyers, but actually are called liars. I repeat this. Never ever trust a lawyer 100% because they are known as lawyers, but in the actual sense they are liars. So you need to use your head before you sign or you understand each and everything. Because lawyers are good at using very tricky English and statements in those documentations. So they can trick you somewhere, somehow you end up with nothing. Either you are purchasing or you are selling anything. Never ever trust a lawyer 100%. And never sign any document before you read and understand. So many people, they have lost their lives, they have lost their money, their properties, and each and everything because
They didn't take time to understand. And the moment you sign and you confirm, that means nakola katono abachadde mukkiriza okugenda kwange kuno swasweta yanula yerege ngalabi tusisinkane kunaku lwokutaano ngamba nnyonnyola obuvuna obuddo byebufuzi ng'ebitambudde okuva mu kufa kwa Katoli Wamala biki byendabye oluwabye neetegereza obulungi binjagala okwadressinga eri public ku lwokutaano. Otherwise video yaleero ewedde analaba akaddamu tusisinkane ku lwokutaano. Firimu ewedde analaba akaddamu tusisinkane ku lwokutaano obudde bwe bumu. Mukama abankuumire. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.